Pulido omukukutivu era nga asinga kuwoza misango gya Nnaggomola, Mark Dusman Kabega, asambaze bwe bamujiweteekako nti agulirira abalamuzi okuwangula emisango gy'abawoza. Kasinotawaayo paleti. Era tewali na mulundi n'ogumu we nali ngambye nti ngendewo omulamuzi nti mugule layanti wange asinga omusango. Banga nange. Kugamba nti ng'omulamuzi layanti asinga omusango. Konsiansi yange tesigalanga nambulukufu. Kabega agamba mbiseera we yasomera amateeka Makerere yasomesebwa obukodyo obw'enjawulo obw'okwanja ensonga mu maaso g'omulamuzi era nga bw'akozesa ng'awoza emisango gyonna gy'aba alimu. Nina okumanya tekiniki ey'okupresentinga ensonga zo mu kkooti. So ndowooza maybe yadde nga bangi bamwenyumirizaamu abalala balaba pulido ono ng'omuntu ow'omutima omubi atafaayo ku bulumi bw'abalala okusingira ddala mu biseera ng'awolereza abavunaanibwa ogw'okutta naye ne bamaliriza nga kkooti ebejjeereza. Mu kino Kabega agamba mpaka nga kkooti esalidde omuntu naye buli muntu abeera talina musango kubanga aba ateeberezebwa buteeberezebwa n'olwekyo ye nga pulida buvunaanyizibwa bwe okuwolereza omuntu yenna. Oli agamba nti mpolereza omuntu gwe mmanyi nti yatta. Sirowooza nti aba mutuufu kuba nze sibeerayo ninsanga mu ofiisi yange. Kyakubiri, ssemateeka kirambika bulungi kiteri muntu kubasingisa musango tebamuwadde chansi yoozaako. N'ekirala nti omuntu yenna nga tannasingibwa musango otwalibwa nti musango toguzanga. Kabega okubeera pulida misango gy'obutemu tekimujja ku mazima nga tasobola kuwolereza muntu gw'alabyeko ng'atta nga n'oyo eyakola obutemu asooka kumanya lwaki yatemula olwo n'asalawo okumuwolereza oba nedda nga n'ekimugaana okuwoza emisango eminafu ayagala nnyo emisango egimusoomooza. Kakati omuntu abbye enkoko baba tazze kuwa instructions kumuwolereza. Wano ogenda omunoonya? No. Ntera nnyo kwagala emisango egi nchallenginga tugambe nga kitwandiga intellectual challenge. Kubanga kisire kubeerawo nti buli musango gujja gulina ango yaagwo maybe nga mpya kizibu nnyo okusanga omusango nga buli kimu kifaananira ddala n'ogwo gwe wali okozeeko. Kuva mu myaka gy'obuto Kabega musajja musomi era agamba okusoma kumuwadde ebyokuyiga bingi ng'okumala ebiseera mu jjejjerebu ng'ali mu kkooti asomamu n'abaako n'ebipya bye yeeyongerako. Obudde bwange ku lw'embeera n'akadde ngala nnyo okubeera nga nsoma nekya yange. N'olwekyo bwe ntuula wali mu kifo ky'okugosipinga bwe banti ninawo akantu k'enjagala okutunulamu eyo time ye nkatunulamu emba nti nkozesa time lyemba nina optimale azitwea. Mu 2004 Kabega yatandika okuwoleza emisango mu kkooti y'ensi yonna ng'ali mu kiwayi ekinoonyereza ku abo ababa batuukibwako ebisago mu ntalo mu mawanga ag'enjawulo era nga yaakawoza emisango 4 okuli ogw'e Bosnia, Congo, Chad ne Slovakia. Bantu be nasooka okukolako baali bagwena mu Bosnia, Herzegovina, bakyala n'abaana ngamba baayonoonerwa ebyabwe mu biseera by'entalo ezaaliyo. Then waliwo n'aba mu Chad. Mark Dusman Kabega atemera mu myaka 6 egy'obukulu era nga musajja Muganda ng'okubeera pulida akukomya mu woofiisi ye. Anyumirwa nnyo omuzannyo gw'omupiira ne tena ng'okuwuga bye bimu ku bikkakkanya endowooza ye era ng'afuba okulaba nti awuga ennaku 2 mu ssabbiiti. Omuofiisi bibesigala mu ofiisi bitwalaka. Kwewuunyisa nti n'omukyala sitera nti tubeera awo tunyumye ku misango oba gwe mbaddemu. No. Nyumirwa nnyo okuwuga. So mu wiiki n'okumyekinga shuwa nti ngendako mu kidiba.